2019 next level I makakoroza Mr. Gadget as usual Voxstar TV wali Metro FM Sunday sawa ziba musampaka mweleji tukowireyo countdown show number is Uganda Stickman Musodani kogata Star TV wali Chigunda MC Bra package atati ambana atagenda so nakolwa lero kanyumiro kano kitu kyatuleta kenja la biography no kuwa tutunulia profiles omuyimbi oba monna bitono mututumfu so tusaze ko mukuru bad character president oba CEO aba CEO aba president oba aba honorable so kati bajaka tutulire omuntu akulaba sabo buze kwatulaba abatulaba kunyigwanga abatuuliza ne ku Metro FM 90.8 yamande mukame kalifa agana na kamlaksire na kabonero ngatto edobozi lyerubaga amaso gerupa nze dobozi lyerubaga amaso gerubaga MP2B akabonero ngatto aho wejini tugenda kuja kalifa amanya matufu wampita Mukibi Sadati omanye ekikulese mu bantu okuba nti lino ku lwaleero olangiridde ntyojja essanja ekijja abadde musical career gitandika ddi musical career ntandika music dala for professional commercial music 2011 olwo otandikira wa Kalifa music ye nali mukola nenge sinaba kufuna promotion eri awo nti my music nali mukola naye 2011 nawe na recording yimba lwaita Minakonda chenja uruchenina kubayimbi nzo limba lwange nasoko recording yali hit nasoko recording ko kubanga studio zambo nyabo nyenyo natambula nyanga zi studio nungi nenga twali studio olu ane alukutera mu sente limbulo wali yaluteka mu sente nzina lwatukane lubanga lumanyikidwa nyunga mu performing mu club bakola ki balutegera nene nebuze chokola ngisere nali nkyasoma university Makerere okay nera kasente ke bampe bisiri nali no kutwala kusasula ku semester dako kasasula mu ruki oluyimba nditukola video ne speak SPK next edition serebyo so tutunulire okuvaawo olokolera mu studio kisawo olimbolo nasoka ne recording ako wa producer wa mwitanga Enox Makindi bali wakati jali Makindi ekitegeera yasoka kwa producer yangamba mwana bwechaligwe ne boteite kiwajja kunoonya oli muyimbi wakabi nga tujakola oluyimba lwa Minakonda kati nendo kule sounding erulamu kusanga SPK endaba eri record house tuteddamu tutereza bulungi kati awo tutera ddala ekintunga kirifayo omukulu oyo Kalifa ndabange yamugoba amaziba nga tokola naye kyamutuukako eri gyali akola emirimu gyera Justin tuludde kola bukozi ali Justin batayina muyimbi ali front line ya nenga babayo nga bakola ojja mu lugendo awo ojja otambula emakaloso omusangawa emakaloso malokola video eyo awo kyali wange omita Hamani nkubira isimu ngamba enfunidde mu mugagga nange ngamba mugagga chuyo ngendo kuteka mu sente bisebyo nali ndi ku back to life tucheyiza wa amoni awo kati kaimba kabaka jukira namazokola video nanga video nungi kama yalaba ku video yewe nyonyo kulaba nga video ya mukami nanga ubeta sokola banga mukami ate kubaya yimba ko bamba wate gwali ulideke nyimba ze n'abantu tebamumanyi mu industry olwo ojja ozaako ndabirawa yali erwaddako kwatagana ne Emma netandika bandi ku basina kwatagana na Emma ngenda kwa processing kwatagana ne Emma sanga banash era ku quality white paper kabus Ronnie Banton yali ya monster series yali yakufuna nash yali engao kati monster najja Ronnie Banton ngana yabera okwe night nanda bangu umuziki ngukuba wowe na kubenyera competition yali mu bantu bangi nyoka bako yali mu mukwano ko kabako Mstegera kuva ngamba baisa mubi kuva mu academy ngo wajojobya aho twaliga bali mu academy kitegera ne ba
ekintu nekikuba abasajja ne banga omusajja nangamba nkuwadde jangu recording audio zo zonna Nashwan gondi Ronnie Banton kati awo nga ate Nashi kyali wange Nashi naye na ntandiko tubanga ne Nashi tufunye studio gye tukola tukoleramu ekitegeera bazi ndabira waawo bitangayo kitegeera mpagira gwe so ojja buzibu ki obukutukako gwe ne Emma Carlos ne mwawukana endoza twatukanga Emma Carlos twatukanga time ekuzenga kugamba kintu kyonna kibaako ne expiry date twatukanga buli mu achievements byachieve gwe ne Coco Finger ani yasooka okuba nti ali under Twinkle Star management Coco Finger yasooka gwe nojja okubiri kyanze naye nze mbaera mulamu gwange nti zijje wantu nga ndaba waliwo opportunity nti Emma bamundagala bangamba mugagga nemusaba siteri muki mugagga tatenga waliwo era n'omugagga Emmani amulinga naye anjagala naye nengamba engeri gyebadde apromotinga Coco Finger bulungi ne baba talina majja alabika amanyi endongo agimanyi amanyi basics the dynamics z'endongo era awo ne tukwatagana ne atandika promotinga waka ne munange nenfaayo okukola music omulungi so tutunule Khalifa ojja mwaka ki gwasooka okuteekateeka ekivulu Khalifa nasooka teekateeka ekivulu kyali kya Gudi Girl nasanga yali 2015 twaliwa wano twali kwambias twali kwambias netujja nga tusensera mpolampola ekyaddako kyaliwa ekyaddako netugeza kukola ku yali ya Bonita la Bonita nekitulyamu awo era kyobulaba nze ndi muyimbi wa tabu nze ko muyimbi mfunye buli kizibu kya industry ekitegesigalawo Khalifa omuyimbi okuba owakabi ebivulu birina omusala okubeera owakabi nedda music alinga business endala yonna osobola okubeera nga leero osobola okuba oli musanyufu ebeera season ya mulala music ali mu season nti era abantu okuwala nti oli wakabi ebizibu byosanga n'engeri gyebisobola ngaositandi so tunyumiza story eyo Khalifa omuntu ajja kwebuuza Khalifa ali myaka emeka oba yazaalibwa ddi Khalifa yazaalibwa 1990 Bumpipi mu myaka 29 akona asatu mu myaka 29 nga tunayimba political career gy'olumbi njaga tutunulire Khalifa emabega akozezo okola before last year or 2 years back abandi bagamba wagwa omuyimbi agudde abafaanana atya babe bafulumyanga kutukanagamba kumugana kikitegeera ngolaba nti naze natuka nemanya ebizibu buliwa amanya nti obuzibu bulaika tunafu buli mu management netereza management kintu nekikola ki nekyambuka management nengikyusa nenkitereeza era kati twaddayo ku board kitambula so Khalifa tutunulire political career tuleese olunaku lwaleero gye tutunulira nti Khalifa abikoze byonna abizibu abirabye enkokola azisanze asangiridde ekirowoozo kivaawa Khalifa okuba nti alangirira 2021 okuba nti yeesimbawo ajja Lubaga South Lubaga North kuba bagamba waliwo alangirira Lubaga North Lubaga South naye nga tamanyi wawaali so gwoliwa nze ndi wa Lubaga South nze ndi mwana wa Kabowa era mu nyimba zange zonna nze embrace nga jemba kitegeera Kabowa nze tekyali mistake nti nze kuba nti nkyesibyeko kuki bwesibibwisi kubadde era buli omanyi Khalifa Kabowa oli Kabowa wamukulu katolo bw'amatu jikira saawa zino natuka nze natandika okuyimba nalabanga Kawempe waliyo kamiliyoni nengamba nange ninufube nnyo Kabowa peyo ki nti waliyo ki Khalifa nga ndabe kamwocha waliyo Bobi Wine ekitegeera nengamba kati ate nze nkole kitegeeza nange ninakola ki nakuba wamu kitegeera so nange nenkola nengamba kafukuule Kabowa so kati ngizodde Kabowa nange ntuuka nenfuna amaanyi nendaba nga banzikiririzaamu nengamba naye kati ku busobozi bw'amaanyi n'obwagazi abantu bwe bantaddemu lwaki ate sigenda nembakolera ddala ebintu ebituufu kubanga nandiyagadde okukola ebintu Michael Jackson bye yakola nti akwate agabira abantu sente akole bazimbira amalwaliro tewali kiŋŋaana bibaawo bikubamu misumaali ne binywera ddala niffe n'okubeera wansi akayumba ne katukola ki nekatubukitekera katugwira so nendaba nga
Lubaga badde teyina ddoboozi kintu kye bayita eddoboozi nti tebalina muntu aboogerera tebalina sipiika oba ekitegeera tebalina mubaka wakutuma neŋamba ate nga oludde mu bantu bagamba nti omulungi abeera mubaka God given or God sent kitegeera oludde ndi mubaka waki wa Katonda ate Katonda yatonda abantu mu kifaananyi ki okay kitegeeza ndi mubaka w'abantu so Khalifa ng'oneesimbawo tusubira ebintu bino wammanga olina okuba n'empapula tutandike ku kyempapula empapula zo bwe ziri twazibalaga kitegeerera abantu abamu basooka ne bagamba biki empapula nzirina nazibalaga ebira nitubala nagamba nti wabeerawo omuyimbi simbebekulu yabadde ku TV n'agamba abayimbi mbuno biki simanya tebasoma ye ataasoma nze nasoma kituufu mye 6 nafuna 2 mwezi 23 bebekulu nze nange bondagizizzo nga wansinga oba wansinga either P7 senior 4 senior 6 yo university bitubireke kuba ebyo byamu n'okuteekamu akasente balekitya ne bagattaka nze nsoma mateeka okay ekitegeera abo bonna abayimbi egyo migigiba ekinene ennyo bakuba mu senior 6 Khalifa ng'omuntu aneesimbawo ekirala alina okuba ne waabeera osulawa obeerawa amaka go galiwa amaka gange wano oli mu maka gange wano gisegatameta gano ge maka gange era ndozoola okitegeera tuli mu studio kweribiwo okitegeera Khalifa ng'omuntu aneesimbawo ekirala alina okuba omufumbo oba omuntu nga wavunanyizibwa alina image mu society oli mufumbo ekyo mwakikwata bubi kubanga edda byakyabeerangawo kubanga beesimbangawo nga bakulu kati ng'omuntu bwajja nga alina emyaka 5 ng'ate talina mukazi okiraba naye tekikola sense naye kati ssaawa zino kyekimu nekiri ekyoŋŋambye ekyennyumba ssaawa zino kimanyikiddwa nti abavubuka bonna batono nnyo ssaawa zino abayinza okuba nga baazimbi okitegeera kati kitegeeza ki naye tetujja kulinda kumala kuzimba okuweereza abantu ole tunaweereza abantu bajja tusima emirimu gyaffe batusasule okutusasula tujja zimba ebyo byonna byebakola naye kati ssaawa zino tetujja linda kumala zimba kumanyinza ozimba ennyumba nze gyenjagala nga Khalifa nga ndi myaka nga 5 okitegeera kati bonna alina emyaka 5 abavubuka bagenda bonaabona babeeraawo lwebagebeerawo nga terina muntu ajogerera Khalifa emabegako Honorable Ali Lubaga House gyayagala okujja Katolo Bwama yajja n'agamba bannabitone balangidde okuba nti baagala okwesimbawo 221 muli ba musical failures endongo ebakeese temukyalina music agudde temulikanga abana temuyina kimusobola mu bintu bya politics your political clowns si ekituufu ku kyo mpozi nga ye banga baddamuze mu myaka ndooza nga 2 kati tafunyangayo luyimba lupya ne kati nze ssaawa zino nze nindi nnyimba eziri kuzifayaza okitegeera kyegamba so kati mandaba kyayogera kiraba n'omwana omuki okitegeera ennyimba zikyazanya nakati wanayitana okitegeera tutaddeyo n'endala kati bwogamba mbu ate Khalifa musical failure banda bwoba oli mu kwedifendinga oba otidde kubanga Khalifa azze ku competing ekisooka nze Khalifa ndi straight forward ebitabo byange tebiriimu bambi tebiriimu nti ate bambi bwate pasiri kusimanya yagundi sente jjo n'isomero balijjawo baaliyo kyagujali twasomera miti no ebyange biri straight forward ne gye nasomera ne ba obbi balina balabikako balamu ne batica bange bakyaliwo okitegeera kati awo ye engeri ebitabo bye birimu zigizaga awo aba alina okukola ki bwe tudda ku kya music nze ndi very successful nnyo mu music nze omu ku bayimbi abatono ennyo mu Uganda basobodde okubakiringa mu music tuleke ebyebizimbe tunuulire ya music yokka nze Khalifa mu bbanga ettono linakayimbire na studio yange abaana bakola tubasayininga kampudeta certificate yaffe bagirabe eri registered Aganaga Music Company Uganda Limited bino byakuba mu kukona music which means n'omusolo osasula government efuna sente kitegeera kati Dr. Katolo Bwama ayimbidde okumala ebbanga tazimbanga wadde ka studio naye Katolo Bwama yali kiriya yatugamba Lubaga tumuwalyeko atagamba nti olaba yalemwa ye mu music yayimbamu emyaka obambe yakabeeramu emyaka meka azimbanga mu studio nze nakabeeramu emyaka emeka 5 at least ngoze mu studio bakiri
kanibira tutubireke kubanga ennyumba naye agiyina ate nange njikolaji so Khalifa tutundire musical career okitegeera so kati nga eno kibayita Aganaga Music Company Uganda Limited era birimu ebyaŋŋanya okubeera mu kibiina ky'abayimbi nti njagala omuntu akulembera ekibiina gwe mwataddewo ng'alina kampuni eri registered emukkiriza okukola music n'okureleasinga music nga kitegeeza amanyi akatale kaki k'omuziki kali katambula n'okutaddeko omuntu tamanyi nakatale talina na Facebook account tali ku Twitter talina kyamanyi mbwakulembere katinze so Khalifa awo wennyini njaga tutunuulire Khalifa atunagenda nakakiko k'abayimbi kano kebakoze kotali part of it otunuliddwa nnyo ng'omuyimbi asinga okutakula entalo lasi asinga okuba abantu repetition eyo mu byobufuzi etuteekawa kuba wano wasoga repetition eyo eno Uganda nsi y'abagangster y'abamafia kitegeera ebintu nze kati nze nwana no ntalo za bigambo olwabalwanise mungu so it's not new abantu balina okulaba omuntu waabwe agenda okubakulembera nti ali very strong asobola okubalwanirira ekyo mba ndi mulwanirira abantu bagenda kulwanirira nsonga yange nti nsobola okuwa ensonga ate nengi okitegeera defending ate nekisigalawo so Khalifa tutunulire obuzibu bwo ne King Michael obuzibu ne Bafana obuzibu ne Bebe Cool kwa abayimbi abo ne mentionings buvaawa endowooza zaabwe zimbalinako ebintu gyengeri gye babirowoozaamu kati Bebe Cool bwatukeera ku makya nabeera ku TV n'agamba mbu abo ba Khalifa temubalonda kubanga tebalina betabo ekyabayimbi tetwasoma abayimbi tuli baavu Bebe Cool gwe mwavu gwataasoma ekitegeera era kyobola abantu obeera ne pulezidenti ne tebasobola kukuwa wadde kifo mu gavumenti nti oba obuminisita ekitegeera wadde shadow minister bwe kiri naye nze nensemberera pulezidenti wallahi ekitone nnyo kyayinza okumpa ku magezi gennina n'advise ennyinza omuwa amufuula personal assistant ekitegeera era negendereza kiki ekiremeza Bebe Cool okufuna President Museveni bitabo bitono obutasoma bulumu okoze eki okuze kabako obuzibu ne kabako twabalengerako wano mwali mweri bubinga omukulu akulumbi kabako obuzibu bwe Spice Diana King Michael obuzibu bwe buli bumukunze obuzibu bwa Michael bwe mulina ku buli bumu kugamba mbu ayimba dancehall music takyayimba oba tayimba dancehall ayimba kadongo kamu olumu waba aterezezzaamu ayimba bandi Khalifa kudakola DJ Mike obuzibu bwange nze bwemufuniramu naye buli bumu kujja n'alimbalimba ensi ng'ayimba dancehall era dancehall king simanyi ayimba raga ng'ate muyimbi wa kadongo kamu lwaterezezzaamu n'ayimbako obulungi ayimba bandi kuba twogere kabako Khalifa Bafana ali atya Bafana ye ajje musaleko busazi enviiri afuna obulamu obupya akomewo mu system ate kitegeera kubanga obudde bunaagenda Bafana mwagala nnyo nga muganda wange kubanga twatuulako ffendi wemeka nga tulina okufuga industry eno babiri naki simanyi samwe ya sama weyakira ku track maaso Bafana bamu ebyo tewali akulonga teri akola ki just tulukera ku macha salako nviiri ojje ku Bad Character studio najikola recording offer muweredwa oba aliteeka sente muteekera sitaga sente ajje with offer then wani mabega kona ku side ya Shiba ne Cindy wali ku side ya Cindy lwaki era nze eva mbeera kuba ina talent Shiba taina talent tenkana ya Cindy so kubombi ani dami ati kati dami omanyi dami kyekino ekintu kyoteko okuteesaawo n'okyambaza bweyagala kyambala ebyamagye n'okwata engoye z'amagye nokyambaza ebyamagye bweyagala kyambale kamini n'oteekamu kamini n'okyambaza kakati wabeera nga bakuwandiikira kitegeeza bakwambaza ennyimba ez'abantu abalala ntambula ebirowoozo by'abantu abalala singa abantu abo batebaliiwo so finally awo abashiba naye mbuulira Cindy ne gundi anidda kubanga onagamba oli talina management tebamuwandiikira ne bamuwandiikira mba nkizimu then tujja ku kibiina ky'abayimbi Khalifa kye bakoze kyotakkirizaganya nakyo buzibu ki bw'okiramu ekibiina ekyo it has more of political issues than musical issues. How political is this association?
kale ekibiina ekyo nze ngamba kale kankuwa example bw'oba otekawo ekibiina olina okukola olina okuadvertise tibananga abantu bakolagana muweereza nezimki message kibulimu nabanga ali informed bw'oba olonda akakiiko kitegeeza abantu bamala okuŋŋaana ne bawera abangi nga bonna bassa kimu ne bakolayo zi meeting nga 3 nga bagamba naye meeting eddako omanyi tugenda kwerunda mu cabinet kubanga tuweze bantu bameka ne tunaba nakuweza namba y'abantu tunaba nakumanya bantu ki boolina then guwatandise dolonda abakulu ujja nakwekanga n'abalina okufuga tunaba tebannayingira naki abalina ebirowoozo ebisobola okuzza tebannayingira naki so kati ekisookerwako bali balina kusooka convincing abantu to accept ekintu kyabwe kibakoze eki kibalesa bakipapiira tukuwulira balonze bo balina cabinet eyaabwe of which ffe tuyinza obutabikkiriza jjukira tuli tulwanirira democracy okola ebintu byonga nga nga tufudde ku interests z'abalala leero ojja kufuna okubagana n'abo abantu botafudde bukeera kumakya ne tulaba nti akakiiko kagenzeewo enkya tugenda kugula ofiisi kati tunooleeta munnamagye ajje agulewo akakiiko k'abayimbi nebuuza connection y'amagye n'okuyimba bivaawa omunnamagye agenda tuyigiriza ki mu music oba ffe tulina omwikubaku kye tumuyigiriza mu music kubanga amala ebbanga ddene ng'ali mu nsiko talaba biri mu nsi tabe takkirizibwa kuba na ssimu omunnamagye atambulira ku orders akulembere komanda jeno bwawa order ejje egirawo eti protocol paka kuba kulutu eno waki kakati fa music bintu byakweyiyanga kubeera independent kubeera nga tebakusalirawo weesalirawo kati omuntu gwe basalirawo abeera atya nga so Khalifa obadde okyannyonnyola okyalambula ku kibiina kino badde nkunyonnyola kati bw'oleeta abayimbi abanene batubaleese mu kibiina kyo ife tukuzitwalira bali kati bo oba tebabirina kijja kubeera nti kitegeeza byakawaani kubanga omuyimbi omunene bobuwani tomukoze ki tomutomwe grace nze tomulese kituufu badde ngamba balina obbeera wali kugamba olagira ddala ekintu nti ddala kyamulama bwekiri naye buli bw'omuleka ebbali kifuuka nti kiri politiko kubanga bwajjajja n'abawagizi be bonna kuba tutunuulira abayimbi abamanyikiddwa nga gwogamba abayimbi omuzinzi Chameleone gwe Bobi Wine abangi ne Pepe Kuli yennyini temwaliyo tetukirimu kubanga tulaba tewali kyetugenda tuyamba kigenda kuleeta divisions nyingi n'okusinga ate okubagatta olwedde kyalese ne divisions okitegeera nti kati tukanda tuli bali okitegeera bali eri batuddeyo batwogerako olwedde kyalesedde ki kati yina nga babawaddeyo ku ssente ogenda laba wano oba ekibiina kino kiri ku mbeera y'akasente kiri ku mbeera y'akasente naye tekiri nti no bakikola bakikoze era olaba ebintu byemba bagenda kukola sako y'abayimbi byonna bisako tebiyamba okitegeera twetaaga power play okitegeera badijje bazanya nnyo music w'e Bulaaya okitegeera bannamawulire bawandiikawo bi ku bayimbi ba wano twagala etteeka ng'eriri Nigeria munnamawulire topositinga bintu bya kisikusta wobiteerayo akawunti yo nga bagikola ki n'ebino bakibanga kato n'apositinga omuyimbi n'amuvuma gwe njagala ombuulireyo buloga yenne Nigeria eyali apositinze Wizkid mbu Wizkid uno twamukutte n'akawala biki olowooza tebabikola ba Wizkid basobola obikola naye tebaba positive naye wano muli negative always negative okitegeera kati isako tegenda kuyamba ekyo so Khalifa kintu kya copyright sakeni webeze kuwange kwatamu mubenga mwongera okufuna music wamu music tugenda mufunamu tutya music ebyo bibagamba bya copyright blood eyo system nkadde kambabulira amazima copyright kintu kyemwogera ku system ki yali yaluli nga tukyatunda CDs ekitegeera na tape muti omuntu akola CD n'agitunda ensi yonna nga bonna bali ku CD ekyo original gye bakuba naye kati music atambula ali ku digital aliwa kitwetaaga kiri kimu power play okay so Khalifa nga tudduka njaga tutunulire obubaka bwesembye katolu bwamene mabega kwalabiseko ng'oli naye wabadde okola kinaye kushare misa kisema kola yeye nabadde musaba kolabo wakuwa kolabo ani anaawandika ku mwimbi kubanga oli muwandiisi naye agamba muwandiisi
Kalenzi yayinza okuwandika naye nze kiyinza okumbeerera ekizibu oyimba byawandiise gamazima Dr. Katolo tukola oluyimba nze sobola yimba byawandiise ate producer tunonyani ayinza okujja mu byayinza okuyimba nga naawe otufusing nga biyinza okublendinga tujja kufuna Khalifa mu part 2 nga tugenda mu kisanja kyaffe kiri kyabiri alugumu nsaba abantu bawe engejewo ogira kabonero kyogira ku kaadi ki ogira ku mugendo ki neera bakuwa sente okiwuka watulengedde banje baliweza okuwa nti basobola okukyuka ogira kabonero ki nze nga Khalifa omanyi nze ndi independent natandika ekyange nga ola Bob Wine we yaleeta ekiki nekikyankalanya nange nasazeewo okuleeta ekyange omusajja bamuwa ekitiibwa nga alina ennyumba ye ekiba kisaagala nnyo otambulira mu nkwawa z'abantu ate njagala nnyo ennyumba nga nze ngitandise omusingi si kusanga nnyumba mbiri waggulu ate nenzimbako bikalina kiyinza ffenna okutunya amanya agakalulu amanya Mukibi Sadat akabonero ngatto zindiwa independent kala nkozesa black and white kitegeeza mbeera omukizikiza ne muki naye nga era ebintu bino byonna mubimanyira gwe tubiko omuntu wakuwa akasente Khalifa n'agamba jangu eno tulabye bangi omukulu bamuyita Senkubuge siasa yajja mu campaign ya emabegako y'okulembeza Uganda bamuwa akasente oyo yali tayina ne kati nze nina Sebe wakuwa nasobola kuvaamu mulesi era bwompa nyongera bwongeze mu byange so yawadde Khalifa tujja mwegeza mu part 2 era mbagulira abantu ebyo bakatolo bamwagala kuwungula sijja kukkiriza era bwonazimba njateeka kutesi mukange neyongereyo amazima go nesimbyewo akabonero ngatto nziza okubeera eddoboozi ly'abantu beerubaga nziza okulwanisa embeera embi etya ebbula ly'emirimu mu bavubuka omuvubuka tafiiriddwako ebbula ly'emirimu ate n'abakadde tebafiiriddwako so Khalifa nyimba kye kipya zoyinayo zitukonako 2019 kabaita cinema then tulinawo n'akayimba kabaita rubber band mukayimba ako twagambye mbu DJ Michael ne mutabani wa bidandi yokunvuma n'okunzole yako kabaka wani DJ Michael fire band tuyimba lwaga sebo yimba band yes man we had Khalifa out a bad character